Abantu ab'enjawulo batutte opportunity eno nga abakungu ab'enjawulo bwe bavuddeyo okubeera nga bakungubagirako omugagga Sudhir nti nera still ensonga y'emu ne ku Eddie Mutwe baveeyoko babeere nga bagatta eddoboozi lyabwe ku nsonga ya Eddie Mutwe okubeera nga ateebwa. Omwana yakoze post nga mutabani wa Sudhir yakamala okubeera ng'afa n'agamba okuviira ddala luli eri olunaku Eddie Mutwe lwe yakwatibwa n'eggulo lwonna na buli kimu ekyabaddewo abantu ab'enjawulo oba ab'enkizo mu ggwanga erya Uganda babadde basudde gwa naggamba ng'abatamanyi ki kigenda mu maaso nga tewaliwo na kimu kye boogerako ku nsonga za Eddie Mutwe. N'agamba naye kyokka ate mutabani wa Sudhir afudde ogenda laba bonna we bagenda okukungubaga oba we bapositinga nga mutabani we bw'afudde. Mazima ga Katonda bugenze okukya olunaku olwaleero nga buli politician bayimbi baani bonna bali mu kupositinga kufa kwa mutabani wa Sudhir olw'ensonga bakimanyi oli mugagga balina kye basobola okubeera nga bajjayo ne ono n'agamba naye okusinziira mu Eddie Mutwe aha ani mulimu ebintu ebimu byotunuulira kati nze mwagala nkugambe ki eh, naffe ffennyini twogera nanti obuzibu obuliwo ate bw'oyogera mbu ate oyogedde kati awo munnange okitegedde kyembadde njagala okwogera wadde nsiriseewo at least nsazeewo story ngicuttinga short olw'ekyo ekifaananyi okifunye kati oba oli yapositinze ng'akola bwati which ne kituukirira kati ono abuuza kati ate ku nsonga ya Eddie Mutwe oba naye amale kufa then neera mupositinge kubanga wanaafa ndi sure neera abantu abasinga bajja positinga.